Principal of Africa Group basabo ne banya babaje kuminako consulenti muri bulungi tusimira dale mpereza ya mwenete sa ya mwe mwa fude Principal of Africa cheri akadeka baluwa agamba secret madam gift nasa nikango nsomede baluwa abatesa ne bampa ku magezi kuba kwendi impulira agamba ndi mwana wa bwala na ina boyfriend wange ratwa yagalana paka otwafuna esadde secret mukwano omwana ono omwami yali tampa buyambe era bazadde bange ne bangamba tebajja mufaako mbere n'ewulubuto ewaka bwe ntu nasomera okukera ne nzaala omwana nga wamanyi munnange omutima gulumiriza kyampayirizo okugenda gye bazaala omwana nasangayo bakadde beera bwamwagala nnyo nakoma ewaka n'embeera n'omwana wange mu bazadde bange essaawa eno ekinnumya omutwe nagenda ku kyeyo naye omwana ono namuleka gye bazaala bamaama bange omwana ono nandyetaaze okugenda nga mbazadde bazikadde be okubalabako kuba bonna bakaddiye nga nafunye ekirowoozo muli nti engeri gye bakaddiye bayinza okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'omwana tabategedde wano we nsabira okumpa ku magezi neegayirire bazadde bange omwana ono agende ng'awummulira eyo oba mbyesonyiwe mbimma amazzi kuba mpulira kimmazeeko emirembe nze olidde we mbadde njagala weebeetuuse agende awummulire mu bajjajjaabe nga newankubadde omwami tafaayo neti eyo gye bamuzaala bajjajjaabe ku sayidi ya mwami wange baagala omwana ne bazadde bange baakomba kwerima.